Nsaze wo kulaga senge nyamu boji none ddala ku butcher oguzeyo ka half ko oguzeyo ka quarter ko oyagala kufukulya chaps oboyagala kulya kebabs chengendo kubanga nkulaga encha yo lwalero wano ku fresh tv because nasala obine ebintu bigenda loco olimega banangeze mist meeting enda jijjawa enyame no yinyinje tugenda okola mist meet ya tugenda jit ngenda jitemate ma wanunga mukola chi namulaba nayo fuwo okulaba tote mira temira ko magumba bana masavu tutuze ku time inale yokutema atema ndikola mtu ataina kapu magasanyama ndikola mtu ataina mist meat nadi ngasubira kutenda kubucha nakola yo kakota kenyama nakamba olwalero kawange yona eli mist very well nenga tukoyeseza kambe na chopping board bituba tukola chaps wa meatballs ekisooka tugenda kwetaaga breadcrumbs nakati gano kano ogula kagati kali ak'ebitaano kogula ku dduuka n'okamulungula nga bw'olaba engeri enkamulunguddemu tugenda kusiikako katono oba kalangako breadcrumbs zaffe zino kwa tuzeetaaga nga ziri 2 brown so kyoba tuzitadde ku sigiri era tukozesa manda nasala wakati kugenda loko sagala we kwasa simanyi kino simanyi wakifumba sina gasi sina tuli kusigiri breadcrumbs zaffe nazo ziwete zonna zonna zimyuse bulungi olina okufuukola zimyuse oba olina karoyiko osobola okuteekamuko so tugenda gratinga carrots tukola chaps meatballs ne kebabs byonna ngenda kubibala gengeri gyebikolebwamu bw'omala obisala amazzi ga vegetables gano tetugateeramu olina ozikwata n'ozinyiga n'ozikamula olw'ensonga tetwetaaga chaps zaffe zimashinga ekyobula tuzikamula onoogikamula paka bw'otuuka ng'ogiraba eri bweti so wemmaliriza ngenda kussa wano carrots zange wemala okussawo carrots ngenda kuddako nsale green pepper. Green pepper ono mwetaaga nga ali finely minced. Ngenda mwetaaga nga ali finely minced. So naye ngenda mukwata mu mixing. Mwono gwendi okamulira wano. Naye munyike gwendi. Awo nabantu abamu abanyonegana amazzi mbuno mazzi gano gaba malungi gano gobo unyizemu osobola okuganywa n'obaako byowona ebyenjawulo kakati bwe maliriza era nazo ngenda zikwata nabwola bwenzi kutte nabwombu sikwizi so kandi kabadde mu mazzi mangi so nabwo ngenda kubuteeka wano nkyayina uko ne Mr. Garlic ezo nano vegetables gwe yakaneeyungako tulikola chaps so ne garlic naye tugenda musa yesigenda mu squeezing olw'ensonga yetayina that too much water in it so nyina obutungulu obw'ebikoola kwegamba otuuka okola chapu yoga eri fully packed ngenda kukwatira ne buno bwe butungulu obw'ebikoola mu luzungu baziyita Springonions nazo nzisseemu wano
I love court meals. Abu numani no buli damu vanga. Ngabu bisi ne musa ya mu ne muteka. Moreso court meal wa inaka testi ya kakenja wuka kuraji. Akwata na ayongeramu. Na ingenda soka kwa tango ye. Birungo biyange bino biyingire mbuchi. Ebidungo byange bino byentadde mpi njagala biyingire bulungi mu ki? Njagala biyingire bulungi mu nnyama yange eno. Eno engano yange. N'engano eno saamu just ensaamu saamu, tosaamu nnyingi nnyo. So. Nda kuongira mkatono. So, jakumala. Jase ne tuyamba tubaine. Kukubaini nge vintu ya febi nukuchi. Durunji. So, nga bula ba mixture ya fuwa. Bula ba itujigoeza. Tugenda kwa tatuwa uleko. Kanja uleko just katono. Nesu, nga benjina wote bali ya nyoka amulati. So muno ino jura ajenta dewa umulabiwa fresh tv ya liyo kundaba so eno yegendo kola chibaita kebabs yenja uleri wanti ino kebabs oteka muka amulari umulabiwa fresh tv tukwesa wano buka amulari wenyini wano mwogula so bomaliriza ngo ogoya So kebabs zizo ziba muka amulati. So nenda so kanzi sune guenti. Mwobo zisuna o zisuni saka wunga kamu woku. So katika nuka wunga kamu woku. So nenda so kanzi sune into round shape. Ngabu olaba. Zino tusuna kebabs. Jukira. Elie ndada jetuwa ya udeke nene ngabu ojida wa anebali. Yote li muka amulati. So inotukola kebabs. So obo kola kebabs o zikola what? Zo nabi wa fresh TV yo solo kulaba ngiri je nchide tam teza tukoeseza nyama ya fe sokati kamalize kana mpola mpola then tukomewo nga tukola chaps Choma ya meatballs, buba butono, chovula ba, bine bintu bie tukola bino biku, be falling under fast foods. Atebo bo odalinga for meatballs, chidam, bo odalinga for meatballs, wabagwa akola business, customer inamua wa meatballs, bubidi, nga bubuda ba, wanga buba into medium size. So, chap we mara, nina, na rolling pin Okay oyino kakolanga ka round ngabola bengeri je nkoze eki tinka umba so we maliriza nga nkasa ku eno kino chenkola it is medium plus Preparation before cooking. Tugenda kwetaaga amagi abiri. Omulabi wa Fresh TV ali okundaba. Actually, you need a yellow yolk egg. Wetaaga eggi erina enjuba. Enjuba eya yellow. Olw'ensonga lyeri eggi erigenda okukolera ekituufu ky'okola ki? Kituufu kye weetaaga. So mu ggi yaffe muno, tugenda kussaamu some salt. Professional wise, senga tubadde nchikola in another way. Oba senga mbadde nchiwa akaoke chimu trist. Mbadde ngenda kuwa tanteke mu aromat ni white pepper.
So even to be a favorite of chaps, you work kebabs or meatballs. Let me not be some magic. To get a soak to be deep frying a corn or katono mubuto. Then after soak it, we okay to be finishing it off mochi. Mumaji. Kebabs is a fe. So to soak a deep frying a kebabs. So guys, soak a deep frying a katono. Twa galazi je. Adene chuo kubilizi bayininge. Jukira enyama di fresh, vegetables nazo zili fresh. Waiwa abantu abamba kwata zino kebabs ne bazisa direct muchi mu maji. Nae that's wrong. Oino soka kebabs zino no soko zisa ko katono mu buto. Afrika ndozo solo kulaba. Zimi use bulungi tuzuwa dene time ya fe ku kaliro katono ne zijja muchi. Ne zijja munga. Kati tugenda zijja. Ate to tozilinda ate kujja nnyo. So tukenda zijjako, let's take a bite. So wetu maliriza, tukenda kusamu chaps. Chapo ino wajisamu, wajisake chijiko wote. Ili mi ate kudanyo. So jiraba, ino na hiwe. So na hiwe tukenda jisetinge wa, utubali. Zino tukola chaps, zino chaps. So nga ewe jawuru unji tukenda kusamu ne meatballs zafe. So tukenda kuata isa no tuisemu chap ya. Kasokena chaps. Tuma hizo kuisamu. Oteka mbuto. Then atulisamu ne yoku vili. Nanawe kuteka mbuti. Chapu eno okulabi kwa ugunu unge nyo. Ino jisamu kute minundi nge sato. Oge hili. Oso vode. Wow! Just look at this. So this is what we are talking about. You know, to get a cook. So ne kebabs na zungu ndazi kora chechim. Ne meatballs. So many are over deep frying. I mean, so we take a bowl of money. So, hey, the babs come out of the jar. It is just so, maybe a fresh TV in Chidam. Means over that Kulagawa, no? Now, so Rosi, Samu, Minundi, and Gay Satu, or Minundi, and Gay. Toy Samu, boom. This one, when I saw a boom, a magic again, the lagat in the Gakozechi, the coaching the problem. So, they end up with some more work. Tugenda akapaninga ko wano ne ka salad cafe. It's too colorful. Yeah. Wow, solo kulaba kino. Ndozo solo kirabenge je tukikozemu. Zino chaps. Kuliko ne salads. Zina techi, zino kebabs. Okay, yenda ku testinga. I'm going for the best part of the show. Nda sako kasaladi kange kantestinge kebab nga wemba sibula. See when you see me,